Nze Bajjo events omusajja ayagala eggwanga lya Uganda atagenda kutolosa baana be atagenda kudduka mu Uganda kuba Uganda nsi yange banzalira Uganda balinzika Uganda ndifira Uganda buli kimu kikoledde Uganda era omuntu yanalaba video eno gisharinge video eno gikoledde omuntu nga toyina transport yakuza mu kyalo mko gikoledde omuntu nga toyina sente za visa zikutwala bwe kudusa family yo gikoledde omuntu ngosulira kakando aba boda boda abo butale abasindika ebigali namwe abakola emirimu gya wansi nga necho kulya munonya kinonye zenze wano kuza mu subi mukama katonda gwe tusinza eyatonde kulu ne kutali mpaji eyatuleta Yesu omwana we nabi Muhammad ombaka we nabajanga ebanabi abakyasinza amanyi kunsi. It is the final channel be in the know. Onako olwalero emboozi ebaddewo ya Bobi Wine kusitula baana be baddusa Uganda abantu ne boogera bingi naye nze nagamba da final channel mukutu gwa mawulire gukuwa mawulire nga we gazze mukulu Bajjo temutera mwagala naye naye alina obubaka bwe nze ndowooza buwulirize gwe owendo woza yo wuno Bajjo. Nze Bajjo events omusajja ayagala eggwanga lya Uganda atagenda kutolosa baana be atagenda kudduka mu Uganda kuba Uganda nsi yange banzalira Uganda balinzika Uganda ndifira Uganda buli kimu kikoledde Uganda era omuntu yanalaba video eno gisharinge video eno gikoledde omuntu nga toyina transport yakuza mu kyalo mko gikoledde omuntu nga toyina sente za visa zikutwala bwe kudusa family yo gikoledde omuntu ngosulira kakando aba boda boda abo butale abasindika ebigali namwe abakola emirimu gya wansi nga necho kulya munonya kinonye zenze wano kuza mu subi mukama katonda gwe tusinza eyatonde kulu ne kutali mpaji eyatuleta Yesu omwana we nabi Muhammad ombaka we nabajanga ebanabi abakyasinza amanyi kunsi era kyemanyi batuboneza muguru gye bali tewali muna Uganda agenda kufa singa muteka mu amagezi nsizano baba breaking news nti Bobi Wine n'abazungu betegefu okuba Uganda batadde bambega mu electoral commission okujja okukyankananya system balangirira ebintu byabwe bekwase bakube Uganda era petrol station akodyo kebaina bagenda kocha petrol station biri abavuka bali recruited abavuka bitano nga buli mvuka ba milioni 3 bwete we nabagambye nakutane zise nti Bobi Wine planning akudusa family yemu Uganda nenga tibwe chikuleka wo munaku nga Bajjo chikuleka wo munaku ataina sente zikuza mchalombalala chikuleka wo munaku abade atende Bobi Wine subi na banabi abufuzi muna Uganda nkubulira nga Bajjo events bina ebintu byo mufuzi na bilimu diru business tubakulima ngati waliyo munabi afuza kulumirirwa ntwali munabi afuza alumirirwa family yo befa koboka because opposition is a business. Opposition is a business. Government ni mu business, opposition ni mu business. Kankubuza Bobi Wine, bobango gamba Museveni yatwala family ya Sweden, nga atoga ba Museveni mu binyo, era go liko opposition, lwaki okupa Museveni byakola? Mbane ngamba go ina kumenya wabyo Museveni byatakola, kitegeza wango okupa Museveni, atoga nda kuba mu binyo kusinga Museveni. Lwaki Museveni ya Romo do mu struggle? Muna Uganda njenga loma hitu watutu inatu lumi wabu siturago. Rewa hitu wali agenda kulumi wabu anapo. Familia sabo ziri nyanyonyi. Familia sabo tezusu na jara anga kwe. Nego bakoze sanso vinga kapito. Gomuntu wa munaku. Aba nabo ye sadaka. Bobi Wine wabu kama hitu wabu kula siturageno. Kula muruji wa nasi. Zengamba wane wabu nasi. Wantifunye nyanyonele wanano wateka munu wabatuara. Nego rachu na kaka munu tabawa wabanonya. Aba nubia nitu wabanonya. Aba lewisite wabanonya. Aba edi mutote wabanonya. Aba opposition wabanata wabanonya. Goro wache rosu kakula gati wafaku familia yoyo ka. Omukule mbeze akula vino wambanga. Nkusoma saka tibobi waini. Omukule mbeze akula vino wambanga. Omukule mbeze wino kulumiru wabantu wa wansi wona. Mboga mati wabatu fatufe. Mwani fude ne familia yoyo ne familia zaba ya nezifa. Na olo kubakwe kakati wa ina accountability. Ndabaku wagira kukula akuleta kachanga na mu Uganda. Baku wadenda budget. Bakurude nyumbe weru. Nebangamba tise vya nebi abanaku. Mama basubi bebana. Basolomoni bebana. Aba itandabu Kenya sibana. Aba zigi waini sibana. Aba Franka ya kafa sibana. Aba yasini kauma sibana. Aba edimuta sibana. Aba nubiani sibana. Erapo mama tebagenda kufa. Nganawa mubafa. Nebana ababa abalamu. Mupolise bagoba. Mupolise balondola. Mupolise baturakinga. Bobi Wine walaza kabonino kubu nafusi. Walaza nti olimu business. Walaza nti okorera familia yo. On the expense of the poor.
Otisiza abana b'abantu abanaku amaziga goli gadda wa Bobi Waini nga nawo manyo badde mu kiwani ngomanya bakozesa abazungu bagala kutabangula nsi abana b'amasikini bafe nga gwa babo bali kubaga mu hostoni nano tuba na mutima gusasira era gwe mbakuba Bobi Waini mbadde nzijayo statement zonna ne ngamba bannange sigenda kweta bamukuyi wa musayi. Erasi Bobi Waini ayagala kusaddaka bana bamwe ayagala kusaddaka bana mwabanaku ayagala kutisa bana bamasikini ngabawe bali bulungi tosobola kungamati okulembedde olutalo ngagosoka kuprotectinga famila yo wadi bado otulaga akabandero ngabosoka mato ali mu struggle na no, famila yo nemera mu struggle ataka tumekamba bulire kino Bobi Waini chazako agenda kulaba nga mu Uganda wafaye mirambo mutwalo kumuye target je bamugamba. Era mwabaguse mwe nyumba ebweru mukazi we yadamu okubuuka agenda kuita Rwanda agende Bobi Waini naye aina pulani singata weza bantu mutwalo gumu eyokwe wamba aduka agende ebweru ayekereyo government alekwa nonga tabangu desiyo. Era gwa munako laba video eno ngantu yana kukankwa geto weta bambi akisiru ebyobufuzi business ndoza mwachirabye boba ni mufamilia zawe bafuna gomu nako ya yuya ukufunde familia yaka umekaba familia zawe bafuna kazikaba abawe wadi nyanyonyi kakatu gomu nto anaba fidi yenu mkwende devamu politics. Politics is a business. Elama na Uganda mugambe send not bloodshed mugambe tali muzungu agenda kututisa fama Bajjo events tugenda kurwana era batu tisa tisa yenolisti Bobi Waini japu nani ngo kuta full figure basajja mivule Bajjo Olaxes Isima ashibanga kato badokita ti agamba faba muni nyira mugati gwe olokuwa futuja ntubabulira amazima ne tubagamba nte nafu is enough no tatuja kukiriza bali babisiyaga tatuja kukiriza batunzi banjaga kuja kuchanga na nyagwanga lyaffe nga bwa famile zaba zuri bulungi abanda kumunyambe kuruna olutalo abanda kumunyambe kuruna olutalo abanda kumunyambe kuruna olutalo tupulandika kweka nakasa kugoba bako bali babisiyaga kugoba bazungu kare Bobi Waini katutirafu na kusituri kubanga kati yali safe na chati ya kufa kasa ya situanize familia ye na agamba kakati kanzi tisabi na ibigwagwa kanzi tisabi masikini bano kanzi tisabi na kubano ye ni mkola accountability basoro mwoni balie bazimbama yumba bamiki baini baka gawale mwaba naku musigaremu naku njaga na mumbuli le mwani muna yuku manifesto ya Bobi Waini mwani muna yuku Bobi Waini ya bazungu bamuteka wo kubba mafuta abazungu bamutekaho kubba byabugaga bya Uganda abazungu bamutekaho kulaba ngata bangule singe fuka ngalibia ngefuka nga Somalia kubanga abazungu baina mission etabangule siza mwezo na mulabire Libya Gaddafi yafa tuwadanga omusajja alinga Gaddafi Libya ebona abona kakati fwe Bajjo events bafulu figara mivule tuwadde yokuwa musotogo tuwadde yokuwa musambogo ogwagalo kubasaddaka chemvamula yaje tutia tubabulira amazima atika bya tubagamba che kitufu na magambe ne kutano wane mabega bikadama ne bilekana ne magambo musije kusese da visa mugena mule be video zange kadde chitegeza no mu Uganda Bobi Waini yefako yeka ayagala kusaddaka mwe ayagala kulabanga babwe bafa ndaye babwe bali bulungi. Bobi Waini, Bobo Gamato, Miraba na Uganda, Edi Mutwe, Baba Sebe Sente wa Musa Solide. Mama Zika Kanuma. Zekoyo kubuja abantu wa tegera. Ndoza kangende ku Facebook live mbanyo nyure bunji mbitegere. Utamunja kuntegera katubu sungu bunji. Kubaka saje kate mwateka fere. Kakenda kuti sabana ba mwe. Ze nyongera kujukiza gwewe na aliku Final Channel. Ndi Final Channel, ekubiriza okugenda okulonda kyekisooka. Chikatatako, chitwale nga omuntu ovunanyizibwa kyakola. Chintu kya buvunanyizibwa okulonda. Omukulembeze, gwe gw'olowooza mbunno yalina ensonga zo ku mutima. Era, ne nkukubiriza nti gwe obukkiriza nti omukulembeze oyo gwe wagira. Democracy works with numbers. Fuba okulaba nga buli muntu, mukwano gwo, muganda wo, gw'olina kakakwate, omutunza saidi eyo byobufuzi. Because akaluwe katawere mu box. Mujia kutandika baka bie baka kutemu bako zechi. Aka lulu. Fubo kulaba nga mikwano jojo na balonze na awe. Mba mujia ganya? Mujia ganyi. Wawa papa wangu de. Okulonda tekuko ma 2021. Okulonda walione 2026. Walione 2031. Kubiriza kumedembe. Gonde dabuli mateka gebagamba. Na yenge chisingo bukuru.
gendo oronde. It is the final channel, Be in the Know. I'm out. Hey, the final channel. Anze mpitibwa Prim V Rockstar. Hey, zaneda mzee, wewe wale nyo tuweleza, wewe wale nyo tuwa kumaulili. Wasinga mchitu chinoela. tuliwano. Ya, mwenambe wazanyo kuwa gila zanero. Finally, tuwa chikozi, tuwa sezi mtuwa lukumi. Ratu wangira genda maso, manyuri chimuchija telida. Wewe wale nyo zanero kutuweleza, nga mwale kufa wale wawiru. Zisiri wala nyo, just in the Kenya. Kati tukuma ukulunda kati tujaku uli mamanye kati chiamba saba wambi kati tuwa yambiza nilo naweza hii ava ntue imituwa likumi badenga amba na ange mnyambe ko inayo kachanoka ange wambi teka yo kubuyimba imbao na ange ningaza nilo deka kakwe kakweka na ye mnyambe msubscribe inge mlike inge erinya ni erinya Prim V Rockstar Prim P-R-E-M Love Space V Space Rockstar. Mwebale nyo. Bagala nyo. Uganda to the top. Antikati tuwa mbama wanga. Tuwaka tutambuzu Uganda buli wamo. Mwebale nyo. Bagala nyo bambi. People power, our power. We are going ahead. Thank you so much. Zanero, mwebale kuyamba bana. Mwebale nyo.